Ssaabaminisita wa Uganda Robinah Nabbanja bw'abadde atuuka ku kisaawe Bologna mu ggwanga lya Italy ayaniriziddwa omubaka wa Uganda e Italy Elizabeth Paula Napeyoki. Ku bugenyi buno Ssaabaminisita awerekeddwako minisita omubeezi ow'ebyobulimi Fred Bwino Kyakulaga n'akulira ekitongole ekisikiriza bamusigansimbi ki Uganda Investment Authority Robert Mukiza. Nabbanja atendereza gavumenti ya Italy n'ekitongole ki Avis eky'eggwanga lino olw'omulimu ogw'ettendo gw'ekikola mu kutendeka abavubuka okulaba nga bafuna obukugu mu mirimu egy'enjawulo okusobola okulwanyisa obwavu mu bannayuganda. Avis invests approximately 20.7 million euros annually, and this significantly contributes to Uganda's development. Ezimu ku nsonga enkulu ezatutte Ssaabaminisita kwe kulaba ng'eggwanga Uganda liteekawo enkolagana enaayamba abalimi b'emmwanyi mu Uganda okufuna ssente ezeegasa mu kirime kino. And 40% of the Ugandan coffee is exported to Italy. However, a coffee producer earns only $2 US per kilogram. But the companies in Italy earn more than $30 per kilogram. That is where we want to partner. Stephen Tumukungize y'omu ku bavubuka bannayuganda eyennyumiriza mu kutendekebwa ekitongole ki Avis okugatta omutindo ku mmwanyi. Wano nsisinkanya abantu bangi nnyo ate nga engeri gye kiri nti eggwanga lya Italy ly'eggwanga erikyasinze okugula emmwanyi yaffe kuva mu Uganda. Kano kakisa k'amaanyi nnyo eri ffe Abannayuganda. Ssaabaminisita era akyaziddwa ku Radio Maria eyagunjizibwawo Ekereziya Katolika ng'eno ne mu Uganda erinamu ettabi ko n'amawanga amalala.